Nkimanyi kiruma ng'obadde olowooza omuntu muli ku peegi emu, ogenda okubikula nga ate ye ali ku ndala, naye kisingako omuntu n'akugamba amazima. Abaami. Nalongo Anteira, ebyaddala maziga ago. Kakati nno kiruma okulaba nga omuntu mulowooza mussa kimu, olwo ate nga musabira. Njagala osooka olaginga tiimu Anteira, musembere kumpi nnyo. SB4, ddala kiki ekituufu ekyalo? Anteira ayongera okwogera ebigambo oba oliawo kati n'ebikolwa byatandise okuba nga akola kati nga kino ekyokusaba. My goodness, abantu ku internet njagala kuwa endowooza zaabwe, naawe njagala ompeeyo. Bw'omala okulakinga, commentinga. Anteira ebyaddala abamu babigeresa, alabika tali bulungi. Mukazi wattu ayita mu nnaku etagambika. Ebigambo bino byongera ddala okukijjirayo. Njagala owulizeemu kati. Abaami, abaami bayise emirundi emeka mutugamba amazima? Kyova olaba abazungu batusinga mu nsonga z'omukwano, nti ye akugambirawo, "I like you, but I don't love you." N'oba nga tolina hopes, n'otategeka bintu bino byonna bwe biti, n'otayokyakaddeko kutuula waneeno essaawa zonna, omwami n'atalabikako, kubanga akubuulidde amazima nti amazima ga Katonda sikwagala. Bambi abaami. Osalawo okwambala byokoola, walasuula ojja kuba n'amaka ng'osiba ku mizimu gyo tegiwasa, gyo tegyegomba. Osiba ku mayembe, amajinni gabawasa dda, gabalemeseza obufumbo bwammwe. Ogenda ku jinni bw'osaba kunyweza bufumbo, lyo ne likuwasa mu butamanya. Obinyumiza bantu, otulimbalima mbu SB4 tamanyi mwanyi. SB tasiba mu bibo bya Mama Fiina ng'agaayo emwanyi ezo. Ye byani abikubuuzizza? Ensi wena ekusalira omusango nga weegaana nga gwe oli ku TV namba, oyogera nga obadde ogenda mu basawo abaganda, oyogera nga wonyodde mukoka, oyogera nga woolidde emwanyi. Maama we yenyini omuto yakutwala ku basawo. Which kind of family omuntu gyawasa? Aniteira bino bye yakolanga akolanga ku TV, yakozekoze ku bulediyo, yalowooza star asinga SB4. Zezo relationship zobeeramu ng'omukazi alowooza wakabi ate ng'omusajja wakabi. Osegere naye ne wooba osinga omusajja we okubeera owakabi, you always have to be humble. Kati Aniteira oyo mulabira ddala ng'abadde ayazisa SB4 obuliri, n'amugamba bwale. Okitegeera? Bw'obeera obeeraawo n'omusajja ng'omujolonga, olowooza oli wakabi, oli star, n'akuleka. Hey, kati SB4 yamugamba, oba olowooza oli wakabi, genda byo ŋŋende byange. Twazeemu mulaba ng'ali mushakala babababababa wambasererera basakanabalawatapa. Obadde ki, Aniteira? Wali omanyi oli wa kitalo? SB4 International omumanyi? Vidiyo emu eraba abantu 300,000, vidiyo emu. Omwezi n'alaba abantu 50,000. Omwaka alaba abantu bameka? Alaba abantu 4,000 omwaka. Okola ka TV tekalina views, kyokka olowooza oli wakabi. Oli wakabi because SB4 yali wakabi, but senga SB4 teyaliwo, gwe Aniteyaze n'okuma naye sikumanyi. Ge mazima. Ne mudda ku basajja ne mubajolonga. Kati SB4 ebyo jasi balimu bya YouTube. YouTube esinga TV. YouTube esinga TV amaanyi. Abagala abakane. Kati Baba TV erina views meka? Kasuku alina meka? Saimo Kawalata alina meka? Teri babalaba. Ogenda ku live ya tik yaki yezo yawo bagundi, ogenda ku live ya TV emu ng'eri live oba ku Facebook oba ku YouTube nga tewezaako n'abantu 6. Ekituufu kiri nti Anteira tali bulungi. Okudda ku live n'osaba n'osabira abakazi abatwala babba ba bannaabwe, nakyo nno si kyangu, kubanga ayinza okuba mukazi wattu ali depressed ebyaddala. Ffe tumanyi nti abalokole osabira ddala n'osaba, mulimu ebintu ebimu by'oba toyambala, oba just omulembe gwakyuka bukyusi. Naye Anteira yabadde yeesaze ka bikini nga toyinza kugamba nti ono akoona essaala. Ne SB4 yatugamba nga mukazi we mulokole, Ng'era essaala we mugiraba yagikoonera ku live. Naye maama kaayatuddeko nti ababba ababba ba bannaabwe, ne mmanya nti bambi kyamuluma, kimuluma. Bannange abasajja mutukola bulala. Oh, kati mukazi wate ono okuva mu depression essaawa eno kigenda mutwalira nno akabanga. Kyo kirumamu. Nze Kanoonya Juma Omulangira ow'e Bukerekere. Tuli eno mu ssaza lya Kabaka ery'Ekyaggwe ku mutala Nammanve ewa Jjajja Mbuga Eramula. Kino ekyoto kya jjajjaffe Nakayima ne Mukasa. Gwe ayagala emikisa, ayagala obugagga, ayagala obufumbo, otunda tebitambula, otunda mmotoka tegatambula, otunda mataka tegatambula. Ojja kuseesamu buseesa. Kuseesaamu buseesa. Eno Osaka buli ayagala omusakirira, ayagala ebirungi, ayagala Kwegamba obugagga. Ojja okwatako nkwate. Wano wa jjajjaffe Mukasa. Kati gwe atandigenze eri Ssese luddawa, buli nnyanja yonna osobola okusabira wano kyokola ki kyoyagala. Waliwo akubonyaabonya mu misango, ojja ku mbuga eno n'osaba byokola Eya ki. Jjajja Kawumpuli bisagazi bikwakwaya. Era waliwo wano ejjembe lye bayita lubowa. Gwe w'ejjembe olina kujja wano Ne liwangibwa. Ne liwangibwa mu Kwegamba mbuga. ensonga z'amayembe ate tezikolebwako mu mbuga ya Muwanga. Gwe nno wenna ayagala okujjako mu mbuga eno Enammanve, ennamba y'essimu weeri awo ku screen, era kw'oba okuba ojja kusanga Jjajja Mbuga Eramula, era byonna ajja kuba akola ki abikulaga nga ebiteekeddwa okutambula. Amaze okutegeera nti teyeetaaga bantu balala, yali amaze okutegeera yeetaaga Yesu, ate tamwetaaga bwetaaze, yeetaaga ayite Yesu ne Yesu amuyitabe. E bannaayi bano n'ababuulira nti enjiri bagitegeere. Haleluya! Wano waliwo okubaweereza ba Mukama. Halo, weemuli? Ndi mukyala mulokole, nakkiriza Yesu okuba omulokozi wange eyafa n'azuukira, afuga era ali ku Nnamulondo. Amiina. Mako 10:46 mwetusomedde. N'atandika okukoowoola n'ayita Yesu, "Omwana wa Dawudi, onyambe, have mercy on me." Mercy kyeki abalina ey'oluganda? Nti onkwatibwa ekisa, onkwatibwa ekisa. Abange, waliwo bwolina okugamba Mukama akukwatibwa ekisa. Abamu muli mu famire nga gwe bakuboola, weetaaga Yesu akwatibwa ekisa. Mmwe temukiddangamu, ŋamba mmwera bannange nalanga ebintu byoyambala. Bannange, temukiddangamu. Nze tebaŋŋana kyenjagala kwambala, temukiddangamu. Ate by the way, mummerako nnyo. Kati ŋŋenda beesalira busumiro bupumpum bucuncu bwonna bwonna gwebe music jantunyuke. Nze baŋŋana kyenjagala okwambala. Obadda ki? What are you saying? Musimanye era nalongo nze wenjagala gomesi nga njambala, wenjagala kamini nga nkambala, wenjagala kapatra nga nkambala, wenjagala omushanana nga nkwambala. They do not tell me what to put on, understand? Next Media teŋŋaana kwambala kyenjagala. N'olwensonga eyo, enkya ŋŋenda kugira mu kapatra.